directors and teachers to enjoy this day. Some of the directors were calling me, what about this day? What about it? This is the Teachers' Day. If it was a weekday, we wouldn't even have what? We wouldn't even have worked. Because this is the only day we have in the year to celebrate. You get me right? Yes. So teachers, I just thank you for nurturing our children, for being holistic in physical, social, we have economic challenges. Do you know that? Yes, everyone has. But thank you so much for managing them. Thank you so much for managing our learners. We know you people are doing so hard, you are doing so much, but we have nothing to tell you apart from thank you. God bless you for this. Today, we're not celebrating Olunaku teachers. Na yet, saluse, ngapa Abasomesa wakatine ebisomoza ebitono bino byetwandisabye gavumenti okugeza okutwongeza ku musaala. Kifo ky'ekugamba nti egenda kwongeza abasayansi abafugesibo naffe aba ata tufune kino kiba tekitusanyusa kuba ffenna tuli basomesa tusaavinga ekintu kyekimu. So okubadde tusaba gavumenti ekikitulemu tusobole okikozesa naffe tulina abaana gyetuweerera mu masomero amalala n'ekirala tusanga obuzibu bw'abaana population ebeera high ate ng'abaana tebalina sometimes bakola like ebintu ng'ebyo. N'ekirala ku masomero agamu gye tukolera oyinza okwesanga nga population era eri high naye ng'abasomesa tugibatuba baleba kugamba ntono. So gavumenti twongereko tuwa abasomesa masomero gamu tukolera. Twebaza pulezidenti waffe byonna byatukolera naddala ku mukolo nga gino netunyumirwa. So byebyange nga private aye n'omusala gulwayo. Ekyokubiri biina ebindi obisingana ng'abaana bajjudde ebizimbe tebimala, ebizimbe bitono. Ekirala ebikozesebwa mu masomero desika entono tezimala. Weesingana nga omusomesa osingana akaseera akati abaana abamu olina okwesingana nga batudde ku bannaabwe balina we batuula mbeera bweziti. Olina qualifications ezimu. For example, oli musomesa olina wafuna diguli n'omulala wa diguli tewali njawulo. Era tulambe tufuna omusala nga gwe. Era gavumenti abasomesa abasinga kibasanyusa okubeera bweziti. Era kitusoomozezza nnyo ojja n'okwesingana ng'abasomesa abamu batudde mu gulupu omulala atudde wali, gulupu netuddero ya sayansi abalala batudde wali. Kitegeeza nti n'obumu buyinza okukulirawo ddala mu mbeera bweziti. Amanya nze nakuzibagera nambeeredde Union for Africa primary, nursery ne secondary. Twebaza Katonda nnyo okutuusa Olunaku luno olw'abasomesa. Ebizibu bye tusinze okulaba mu basomesa, abasomesa be bantu abakyasinze okukola nnyo naye nga bakola kitono. Wadde tusookedde ddala okusoomooza abantu. Abantu abasinga baagala nnyo profession ya busomesa naye bwe batuuka awo in terms of engeri gye tufunamu enfuna yaffe entono n'engeri gye batuhandolingamu eyo gye tubeera kitusoomooza nnyo. Osobola okukola to your best naye ng'ekyamazima appreciation entono. Ekiri nti Katonda yagamba nti twayitibwa kuweereza, ekyo kituufu ddala twayitibwa kuweereza. Naye omuweereza yenna omwana asasula ekintu ekimusanyusa ku mutima gwe. Buli lwafuna ekintu nga kitono afuna muli ennyiike ey'okukola omulimu n'omutima gwe. Naye buli lwafuna ekintu ng'ali satisfied abeera mumativu nnyo ne profession ye, abeera mumativu nnyo n'ekintu kyakola era nga abeera contented ddala gyendi nsobola okutuuka gye njagala okutuuka. Okusomooza kwe tubale tulina ng'abasomesa n'ekirala ne side income ze bateeka. Buli we tufokasinga ekintu owantu wamu tukomenkereza ng'ebirowoozo byaffe byesibidde awo nga bwe tutafuna ekyo kye twagala tukomenkereza tukoze ebintu ebirala nnyo. Naye tukimanyi nti gavumenti yaffe eno egenda kutulowozaako nnyo. Nze ng'omusomesa wa nasale ekyemulugunya ddala
kubanga omulimu ogukyasinze obuzito gwa nasale ogenda oguluminga omwana oyo okumujja ku 0 point okumuteeka ku level gyayituukako kiba kyamaanyi naye wentunuulira omusaala gwenvula nentunuulira leba gyenteekamu nga sigwa na musaala ne arts bwetuba nga tugenze college tebayawulawo nti sciences arts fees zitola kyekimu buli kimu wetuba tukola kyekimu kati ebyokwawula mu sciences ne arts ekyo kisoke kidde wali basobole okuba nga bagrading abasomesa ng'abasomesa generally from nursery to the university. Abasomesa okweyogerako ddala kirungi nnyo tukiwagira kubanga kituyamba naffe ffennyini tweyongera okumanya ate ebipya ebiri mu minisitiri biki ebitambula kapyaki ekipya ekibagize kyonna tusobola okuyamba abaana baffe baleera abato kubanga nabo batuukagana n'omutindo. Head teacher Kisaka Church of Uganda Primary School. Nsanyukira olunaku luno kubanga kitujjako stress naddala nze wekisereka na challenges nyingi naye ekisinga ku byonna sirina abasomesa banyambako ku baana bye tutaddeko maanyi era lisomero natandika n'abaana 81 naye saa zino wetwogerera tusukayo 3 naye abasomesa babeerina basomesa bana obuzito bw'erina ekisereka era akubye enduulu buli mitendera samu kyaki samu Bakuza kansala bapoliticians education office naye challenge etulina buli somero kumpi ekabaki obutabeera n'abasomesa bamala so kyalina essuubi nti esaa zino tuba tufuusa service commission replace so sawa yona bajja kutulinga abasomesa ina essuubi nti ja kufuna abasomesa banyambako ku baana abaana balina interest okusoma naye challenge yabasomesa twandibadde tuweesesa n'abaana 500 naye obwebula y'abasomesa kitundu ky'abaana byenina tebalya abaana bakeera bawaka okusomesa omwana omuyala si kyangu osubira bakole bulungi naye tuka lanci awo nezitabuka kubiriza abazadde bafeeyo nnyo okulaba nti bakirya abaana bafunirayo kyebalya naddala lanci time tutaddeko embeera ekyagaliza abaana essomero tutaddeko ebyemizanyo abaana banyumirwa nnyo emizanyo n'okwagala tuteekayo laavu era esaa zino oba wetuli oba tetuliwo abaana babeera ku ssomero banyumirwa emizanyo gye tutaddemu omukwano gye tutaddemu n'ekikulu nnyo ddala okusoma obulungi abaana basinga kati ekisereka P1 P2 P5 baana beeyagala okusoma kubanga twateekayo omuwendo nnyo okulaba nti buli mwana asobola okwesomera okutegeera kyasomye n'okwewandikira nga tica nga takoze eki tamuyambyeko kati nga kusoma kyekiyamba omwana mu maaso gye tulaga kubanga tubeera gye tugendako ya kompyuta omwana nga talina computer knowledge ensi ejja kubanga emulere ng'abasomesa omukono municipality bwe twamaze njagala okubategeeza nti ne conference yaffe yabadde nungi conference yaffe ng'etusomesa ffe ba head teachers ne ba deputies engeri gye tulina okukwatamu abasomesa baffe naye n'okusinga ennyo okubalowoozaako nga beekulaakulanya gy'omusomo gwabaddewo okusinga ennyo titoba tica wekka funayo kyokola ki kyokola era omugenyi waffe omukulu yatugene mu programs za gavumenti okusobola okujja kati olunaku olwaleero ye climax yaffe njagala okusookera ddala okukulisa abasomesa bonna mu Uganda naye okusingira ddala bamukono municipality okubakulisa okutuuka ku lunaku olwaleero ng'olunaku luno olwaleero lwakusanyuka nakwejjako stress naye ate kyetuyizeemu titobeera musomesa kyokka wabula funayo ekintu kyokola ki kyokola ekigetta kuki ku inkamu yo ekirala twagaddewo okunakuwala ng'abasomesa kubanga ffe tuli basomesa bakyasa 21
n'olwekyo tukkiriziganyiza n'abasomesa baffe okutandika ku Mande bagenda kulaba change teachers, abantu abayagalira mulimu gwabwe, abantu abatanakuwalira ebisoomooza byonna. Amaloboozi twagatuusizza. Ekirungi tubadde ne Deputy RDC waffe owa Mukono Municipality, ebisoomooza byonna bye tusanga tubimutegeezezza era tumanyi nti agenda tutuuziza ki eddoboozi lyaffe, kubanga jjukira fiimu yali yagamba valuing the voice of a teacher. Kati tumanyi nti eddoboozi lyaffe agenda kukola ki kulituusaayo olw'ebisoomozebwa byonna bye tukola ki bye tusanga. Naye nga njagala nnyo okwebaza abasomesa abaturns up in big numbers to come and celebrate their day. Come, and sometimes you don't want to go to a school, but make sure when you reach, I know all of you what you're doing. I don't want to mention names. They get shocked when they come by your school. Make sure you put an impact wherever you go. Abasomesa, leave an impact wherever you go. That is why I gave you that scripture. They will know you by your fruits. Leave an impact wherever you go, so that your child will see you 20 years from now and is glad to come and hug you and say, thank you, for I am who I am today because of your time. So they always say they know them by their fruits. That's a word in the Bible. Chitegeza, fruit byokola. Let that be the first voice. The first voice was you putting on white and going to the community and sweeping. That was a lesson to the children you left in class, to the parents that sent their children to school. So I want to thank you for the activities the mwakoze mu weekend. And it should not end. We should not say we're celebrating. Let it be a habit in our schools. Let's have a day and we go to our communities to show the community that we can get out with our children and change the face of the community. So as you started it, let it continue. I'm glad I heard when your president was talking and she said you've decided to put solid waste management in schools. We are suffering with waste because we didn't learn right from the beginning. Now we are teaching old people to change. But when we instill this in the little children, Chitegeza, we are changing the nation right from nursery school. How do we change the nation? Whatever values we are instilling in these children form how they turn up as adults, because they spend most of the time at school. I am who I am because a teacher surrendered and sacrificed their time to make sure that I turn out the way I am. So today when we stand to celebrate the teachers who don't grow old, I don't know. Mumpeko ka manange koleti? Just become a teacher. Just become a teacher. You know, recently I went for a party and I found my primary teachers. Bachalinga when abasiga some time back. I don't want to mention. When abaleka, munsonyi wembawala. I promise you, we are going to talk with the town clerk at least in the next financial year or the other. We see some staff quarters being constructed. Lero katekeyo kabuyonjo, lero katekeyo chi staff quarter. Kati nchigambe nga awulidde, next time we should see a staff quarter being planned for. Have participated, have benefited. Bwe muba nga temuzitegeera weetuli okusomesa. Muli eyo mukaaba but ssente we ziri mu municipality z'Abannayuganda teziriko ki
teziriko obukwakulizo bwa kala, tebuliiwo. Sente, I can give you a few programs. Sobola bagamba mugende mu PDM si yammwe, naye mu myoga musobola okugendayo. YLP nabyo abavubuka basomesa bangi bavubuka, kitegeeza abo tebaagalirako ddala kukula. Abavubuka YLP zammwe, abakyala, most of you are women, there is WEP. Naye simanyi oba mubimanyi. Head teachers. Because we are. Because we are. And because we are. And the nation is because we are.